abantu babeera vibrant nnyo nga bakyali bavubuka, but the more they grow older batandika okuba nga they are suffering, you know. So ne tulaba nga ffenna gye tulaga era lyekkubo, you know, ne tusalawo twekolemu omulimo ffenna tulabe tukoze tutya okulanga embeera eyo evaawo. Twagenda okukizuula tumunnyonnyola ye kennyini n'atwegambira nti bintu bino ebimu mbadde sikola ki sibimanyi, kubanga ffe twajja wano nga tuvudde mu ntalo tufuna obuzibu bunene nnyo okusooka okutereeza byonna ebyali byonoonese kuba entalo zoonoona ebintu. N'agamba bazze bakwata ku bintu ebyenjawulo, agriculture bamuteekamu nnyo amaanyi n'obulunzi n'ebirala ebazze ne security, kuba bamanya nti okulya obukuumi n'obusuubuzi ndowooza bazze bateekamu nnyo amaanyi awo. Naye nga wano creative ne mu sports ndowooza bakakikwatako kati. Ninagamba mwebale kukinsembereza kumpi nemanya nti kyekyetaaga okuba nga kikolwako. Abamaki nti bakyalina ebyokukola bingi naye olw'okuba twasalawo tunegotiatinge bunegotiatinzi nga tetumaze kuleekaana, tetumaze kuyumba nnyo, tetumaze kukola kyo, tutambula empola tusobole okukwatagana ne gavumenti bulungi. Ekyo yakitusiimira. Naga nti tegwali mulimu, naye kati nange maze okwetegereza okusinziira ku byemunnyonnyodde ne reports zenzija ngenda nfuna, kati guno tukkirize nti nagwo mulimu era guyambira ddala bannayuganda okugenda maaso. So n'atuyamba n'abeera part of the ate nadda eno ewaffe naye nga alwana okulaba nti processi zino zanguwako kuba yakitegeera bulungi. So tumwebaza olw'ekyo president. Then wano we tutuuse era ndowooza we are waiting okulaba nga tufuna the first hearing in the parliament very soon, kuba already kati tuli gazetted. Committee agenda wekitiibwa Honorable Mao already yaja addressinze, kati tulinda just the first hearing, but we thank God for that big achievement okulaba nti kati tugenda mu bill 2025. Yes, thank you so much for the support also as media, kubanga mutubeereddewo guno mulanga tugukubiddewo. By the way, you are beneficiaries also, kubanga ebintu byamwe bino content wamu ono gwe mucreating mugenda kumufunako obwannannyini obwenkomeredde, because it is stipulated very well in the copyright law. Fena tuli included not only music but all of us. Kale bwe tutunula aba National Planning Authority nabo batunula wamu ndowooza ne Minister of Finance ne Minister of Gender and Social Development ne institutions ez'enjawulo ezitambula naffe bakola badde bajjanga batuula nga naffe bwe tutuula okubanga tubongera okubawa report, tubasaba okutu includinga mu budget kubanga twetaaga support in terms of structuring the creative sector, you understand, forming these associations and then forming federations, then tusobole okuba nga abantu bafuna mindset change in terms of so many things, including how people can manage themselves and how they can take this serious business very serious, because most of creatives badde bagendera nnyo ku showbiz ne beerabira the business part of it. So abantu beetaaga okuyigiriza ebintu bingi including laws, then discipline in different way okusobola okuba nti omulimu gwaffe tuguseekamu ekitiibwa n'amaanyi. So skilling, okulaba nti abantu beeyongera okumanya from day one nga tannayingira mu industry ategeere kino kitegeeza ki. Ne mbadde mulaba for oluusi tuveeyo mugeta abasinga
no much education to speak of and all that. Netukubaze hits sometimes netulamu okumanaging ourselves in terms of so many aspects, you know. Naye kati bwe tuba tusobodde okuteekawo skilling centers, tusobola okuteekawo cultural centers in different areas, netuteekawo workshops ez'enjawulo, abantu baffe basobola okubeera nga boozeemu ne bakola guno omulimu professionally, ng'era batambula bulungi n'otawulira nnyo nti bano balwanye beekubidde wali, bano bali mu media boogera bisongovu, oba okitegeera. Nga bwolaba era engeri abantu gye bazze bajja beekwatamu nga si nnungi, naye kati tuli mugezaako okulaba nti tuwozaamu tusobole okufuna a very vibrant music industry like never for all creative sector at large. So kyova olaba batwincludinze, era okusaba kwaffe twebaza okuba nti nno twebaza gavumenti okuba nti yakkiriza naye tutuorganizinga nti gye tuli era tukola omulimu gw'amaanyi ne batwincludinga mu budget, not only music wakati wano ku kitebe kya music but all creatives in general, all domains, kubanga domains nyingi nnyo wano ezigenda okuba nga zifuna obuyambi obwo. Visual arts and crafts, performing arts, audiovisual and interactive media, those are wemogwao, design and creative services, creative writing and publishing, cultural and natural heritages. Of course, neba including our related domains, that is tourism, sports and recreation. So fenna tuli bulungi, not only music. Yes. Okay. Mu bigambo minisita byayogedde twawuliddemu wadde nga kitugattiramu ffenna n'abalala bonna abakozi baffe n'abalala, naye waliwo weyayogeredde mbu oweewola nozzaayo namawulire ajja kuyobuuza nti bwembanga akasente ako kazaawa bwembanga ntandise okubakozesa ba yayogedde n'okubeera one, we are going to benchmark mostly from the UNMF structure in terms of SACCO. We are doing very well. For us, we understood the problem and how to solve it in terms of support. So netutandikawo SACCO. SACCO gye twatandikawo omuntu tujja ne tumwasesinga n'atulaga engeri gy'ali mu kukola ebintu bye, n'aleeta netucheckinga their catalog, netucheckinga ki, not because mbu bagenda bireeta eno tubikwata or something, no, but tuba tulina engeri gye tugenda okukolagana nabo in terms of good relations. You understand? So bwe tubawo akantu kano era abantu bali mu kuzza mpola mpola, tumuwa okusinziira ku maanyi ge nga bw'ayimiridde, n'asobola okuba nga ateekayoko mu mulimo, ate bw'ajjamu n'atuwaako akatono naye n'agenda n'akulaakulanya omulimu gwe. Tekyetaagisa lot, it just need to be committed and serious. Nomanya nti you need from here today and then tomorrow. Ate n'ekirala, it is not for only us who are here right now, but even the coming generation. So it's all about discipline basically. Si kyamaanyi nnyo saagala otye nti webaana abakozeyo akantu bannamawulire beekozeemu omulimu, balina aba entertainment beekozeemu omulimu, beekozeemu SACCO, basobola okujja nti ate gw'otidde ate nezaayo nti it's all about discipline. Oba oggyeyo obukadde bubiri oba busatu, making sure ogenda oteeke mu mulimu ogwo, oba oguze equipment, you work hard. When you start earning maybe online or something, then you pay slowly. Kisingako okuba nga tolinawo ogenda kujjaka support. So ndowooza enkola nnungi nnyo, but we can benchmark from UNMF SACCO. Ebiseera ebisinga kisinziira. SACCO zino zirina amateeka agazigavaninga on general perspective, naye ate mbaamu ne laws, ndowooza bylaws ezikolebwa learning policies. It depends, but on the UNMF, at least 2 years. Ebiseera ebisinga bwe baba bagenda ababaka abo tukimanyi bulungi nnyo nti ebiseera ebisinga babalondo ne babateeka mu committees ez'enjawulo. So tulina abo abakwatibwako n'olwekyo. Ate n'ekyokubiri ne ba ministers plus okuva mu docket ya Honorable Mao nabo babaawo, people from the Office of the Attorney General, Minister of Gender and Social Development,
then ICT where abo bonna kibakwatako era bakafulumba bamanyi. Then for us we can be there in stands to cheer up. Yeah. Ekibuzo kyange kiri nti nno NPP oluvannyuma lw'okubaayo ne mulowoozebwako nga creative sector nga gwe president advisor bungi ki obwa ssente creative sector zebadde ewa oba gavumenti zebadde ezijjamu omwaka era kibadde kibakosa kiti ebbanga lyonna ne muzze nga temuteekebwa mu gavumenti budget era kigenda kwongerako kiti since ono omundi babataddemu gavumenti egenda kufunamu okufunamu okusinga ku ebyo bebadde efunamu. One, government egenda kufunamu nnyo, that's why they are organizing us. Bajja kufunamu after being structured very well. It means nti tugenda kuba already balese ka support bakataddemu. Bwe bamala okuteekamu ka support tugenda kuddayo production. Okitegedde? Kitegeeza tugenda kwongera ku numbers eyebiyiiye ebibadde bifuluma ka tugenda kufulumya bingi. Market egenda kubeeramu egenda kubeeramu works nyingi nnyo. Oba okitegeera? Ekyo kitegeeza nti kigenda kwongera omulimu gutumbula waggulu. N'omusolo gwennyini gugenda kuvaako mungi and all that. So it is better than butateekamu kubanga already kati bamaze oteekamu tugenda kuddamu production buli muntu atandika okukola emirimu gye already batuwadde ne ka support ako kowulira akagenda ogenda mu sako skilling mindset changes and order mindset change and all that. Kitegeeza nti wano eno boost gye bataddewo ekulagirawo kyekigenda okwapeninga next. Emirimu gigenda kweyongera mingi, abagenda okuweebwa emirimu bagenda kubeera bangi, buli kimu kigenda kweyongera, buli abantu beyongera okubanga bafuna emirimu bangi, works z'abantu ne zeeyongera mu market nyingi, kigitegeeza omusolo gugenda kuvaako nga mungi, abantu bagenda kufuna akasente nga kangi nabo bennyini n'enkulaakulana z'abantu zigenda kweyongera. Is beebale kutubeereramu ne batuwagira because bw'otunuulira emirimu gino gyasooka kubeera politicized bo nga bagamba ataabuuba nga propaganda mungi, naye abantu baffe batubeereddewo bannayuganda ne batudde emabega ne batuwagira kuba nze bantu bangi abansanga naye waffe mu kyalo olina kugamba edi omulimu gw'oli mukola tugulaba mulungi nnyo weebale genda maaso banno bakunge musobole okulaba nga mukola ki muze ekitiibwa ky'omulimu gwammwe waggulu. So I thank you all the people of Uganda. Then nebaza n'abayimbi bonna abatwegattako ne tutambulira wamu ne propaganda n'abamungi ne batabeera shaken. Then n'abo basobola okubeerayo eyo nga batusabira naye nga bali naffe. We thank you all. So it's time also to come tusobole okuba nga tukolera wamu to make sure that all this bikolwa bulungi and we benefit from it. Otherwise abantu basobola okukwata funds zino and all that ne bazikozesa obi, but if we are united and we work closely together we can follow up to make sure that service delivery ebeera nnungi kubanga ate ebiseera ebisinga oyinza okunaaba mu ngalo n'otalya mmere naye senga tuba tulemeddeko ne tufollowing up abantu bajja kufuna ebyetaago bino basobole okuba nga kigendererwa kyaffe kituukirira bulungi. So the struggle continues. This is not the end. The struggle continues and very aggressively. You know, ekyokubiri waliwo concern ennaku zino etukutteko ffe ng'aba UNMF and I think n'aba stage play nabo balina bazze bantuukirira. Now this time around as the senior presidential advisor on the creative on the issue of that stage play the permit for yes it is budget stage play act. Stage play it is elimu UCC, so you have to pay some amount of money 100,000 okukkiriza okustaginga show. That wouldn't be the problem eyokusasula license, but problem wetugifunidde nti abantu babaddereyinga nnyo okubawa license eyo taking us so long, so nga ate abantu bagenda okutegeka shows
okubookinga venue kiba kizibu, okugifuna venue si kyangu, ate bamala okuwa venue time ebekola ki ebedduka, so people have to run go start booking venues and all that. Naye wano bateekamu license eyo, it takes a period of bantu bangamba naawo waliwo abamala ne 2 weeks tandaba kufuna response. Kintu ekyo ndowooza kikyamu, kyetaaga kibe nga bekikwatako mwenna, kyetaaga kibe nga kiba kiriviewinga bulungi nnyo tusobole okulaba nga tugenda mu maaso, otherwise abantu bafe abamu si basanyufu, naffe kennyini tugenda kwongera okukitegeeza kubanga complaints ezo zazze since yesterday. Nafunye complaints okuva mu ba creatives ab'enjawulo. I'm going to follow up, but so far a brief akatono ke badde bampaddeko about that. We need to come and solve that problem of delay. Yes. Gwobera kati kijja kusinziira katugere ku music general. Abayimbi ebiseera ebimu abamu babuzaabuzibwa babeera misled because of the bantu abamu bakyesinga cloud. Bantu abamu tebamanyi bachamuka wawulira enduulu wakola ki wagenda. Abantu abamu bakola ebintu olw'obutamanya, tosobola kubajajinga olw'abo action bw'abantu abatonotono oba okitegeera. So you just keep your heart open, nomanya nti this is about change. It's about solving a problem. It's not about the few individuals abalabira ebintu okumpi. So for us, we are our hearts are open for each and everyone. Omuntu yenna ye bw'aba ategedde ekituufu akirizibwa okujja n'afuna obuyambi kubanga that's why we are here. We are to their service. Team gye twakwataganira wamu n'abakugu ba scientist ne tu brainstorming gram tugizimba. Abantu abamu tebannagitegeera, but what we are going to do tujja kusooka ne media briefing tujje tubasomese what is all about, mugitegeere bulungi, then namwe musobole okutuyambako okubanga mutegeeza bannayuganda. Then from there tugenda kukola consultation gundi ani tugenda kukola awareness, tutambule in all our sub-regions okubanga tutegeeza abantu bano how they are going to benefit from it, because it's a very good thing. It's going to change the life of musicians. Kena kuyamba nnyo abantu. So let me take this opportunity to introduce you my friends. Sukari is from Jamaica, Kingston. He has one of the biggest band in California. And then, yes, and then we have Chess Bell. Chess is also a musician, producer, songwriter from also LA, California. I met these guys long time ago during my tours. When I was in the US on my tours, we met with the Chess Bell, and Chess Bell introduced me to Sukari now. And then we have a song. They came for a video shoot that we shot a few days ago with our friend Kwakese from Ghana. He left the other day, went back, had many programs back home. But the video shoot went well, and yes, now these guys are going back. You're going back today? You go today, and then this one is still around. It's still here for another week. He's singing around and also connecting with other musicians to do as many collabos as possible. Thank you for coming. Tukimanyi bulungi nnyo nti ebiseera ebisinga babalondo ne babateeka mu committees ez'enjawulo. So tulina abo abakwatibwako n'olwekyo. Ate n'ekyokubiri n'aba ministers plus okuva mu docket ya Honorable Mao nabo babaawo, people from the Office of the Attorney General, Minister of Gender and Social Development, then ICT, where bonna kibakwatako era bakafulumba bamanyi. Then for us we can be there in stands to cheer up. Yeah.
okuvaayo ne mulowoozebwako nga creative sector nga bwe tugenda advisor bungi ki obwa ssente creative sector zebadde ewa oba gavumenti zebadde ezijjamu omwaka era kibadde kibakosa kiki ebbanga gwobeera kati kijja kusinziira katwogere ku music general abayimbi ebiseera ebimu abamu babuzaabuzibwa babeera misled because of the bantu abamu bakyesinga cloud bantu abamu tebamanyi bakyamuka wawulira enduulu wakola ki wagenda abantu abamu bakola ebintu olw'obutamanya tosobola kubajajinga olwabo action bw'abantu abatonotono oba okitegeera so you just keep your heart open nomanya nti this is about change it's about solving a problem it's not about the few individuals abalabira ebintu okumpi so for us we are our hearts are open for each and everyone omuntu yenna ye bw'aba ategedde ekituufu akkirizibwa okujja n'afuna obuyambi kubanga that's why we are here we are at their service is beebale kutubeereramu ne batuwagira because bw'otunuulira emirimu gino gyasooka kubeera politicized bo nga bagamba ataabuuba nga babi propaganda mungi naye abantu baffe batubeereddewo bannayuganda ne batudde emabega ne batuwagira kubanze bantu bangi abansanga naye waffe mu kyalo olina kugamba edi omulimu gw'oli mukola tugulaba mulungi nnyo weebale genda mu maaso banno bakunge musobole okulaba nga mukola ki muze ekitiibwa ky'omulimu gwammwe waggulu so I thank you all the people of Uganda then nyebaza n'abayimbi bonna abatwegattako ne tutambulira wamu ne propaganda n'abamungi ne batabera shaken then n'abo basobola okubeerayo eyo nga batusabira naye nga bali naffe we thank you all so it's time also to come tusobole okuba nga tukolera wamu to make sure that all this bikolwa bulungi and we benefit from it otherwise abantu basobola okukwata funds zino and all that ne bazikozesa bubi but if we are united and we work closely together we can follow up to make sure that service delivery ebeera nnungi kubanga ate ebiseera ebisinga oyinza okunaaba mu ngalo n'otalya mmere naye senga tuba tulemeddeko ne tufollowing up abantu bajja kufuna ebyetaago bino basobole okuba nga kigendererwa kyaffe kituukirira bulungi so the struggle continues this is not the end the struggle continues and very aggressively you know ekyokubiri waliwo concern ennaku zino etukutteko ffe ng'aba UNMF and I think n'aba stage play nabo balina bazze bantuukirira now this time around as a senior presidential advisor on the creative on the issue of that stage play the permit for yes it is budget stage play